Oba solo pumbo obu ji bufumbe. Mm, buli oma bere wa mugaso. Kenda kuchitebe no simula. Mm. Ekibera kyondo no yer kukwaniriza. Ene yo ba mu struggle. Mm. Nekati abakutte mungu. Eyo kutangaza nsonga zino yo kuba mukutala pikki. Mazima badensa batu besege. Mm. Kale tweyanziza kapulaza. Eh, bazira. Ani mukuru nalo tuseka. Bobo ina kyogamba nti nakoze ekikyamu ku nsonga bweti ne bweti jangu nsongambe nkuwadde dakiika 10. Muganda wange dakiika sagana na nyingi eyange linga information. Mm. Okwogera ennyo tekitegeeza kumanya ate okwogera ennyo sikusinga. Mm. Naye nze najjajja wange agana emyaka 8 yaŋŋamba ensonga. Mm. Yaŋŋamba muganda wange omuntu ne waabanga wuwo omusaliranga omusango n'omuyambako mu kuliwa oba mu kutereeza. Mm. Ebyaddala amazima gali nga naakugambye nti oyagala kisaake nange ndabika si nnyo naye teri yali ansinga kwagala kasibe Bashir Mbatiya. Naye olw'ennono zaffe ze tuliko olwa struggle gye tuliko nga Bannayuganda. Mm. Ebituluma n'okulwanira engeri gye yalwanirira nga tannafuna kaadi yaffe ng'akyali ku radio kwe yali akola. Mm. Omubiri gwe yali alaga. Mm. Bannange tukkirize tugaane ebwaba mwana wo omusango nga bamukutte nga waliwo evidence eraga nti yabbye. Mm. N'okukkiriza nti mubbi n'osalawo n'ogamba kituufu wamusibye naye mwana wange kansasule. Mm. Bannayuganda laavu bagijje mu kununula eggwanga. Tubaddiremu ako. Laavu Bannayuganda bagijje mu kununula eggwanga. Weebale nnyo. Buli kimu kifudde, buli kimu kifudde, ne bw'oba olina taata oba kojjaawo naye nga ku mutima olumirwa Bannayuganda abali mu kubonaabona abatalina kye balya. Mm. Abali mu kugenda mu malwaliro nga tebasangayo ddagala omukwano ogujja mulava eno ne bw'aba nga ssengawo yandiyitamu. Mm. Obanga wafunamu bwe elementi y'ekisa olaba ennamba esinga population esinga eya Bannayuganda enyigirizibwa. Eby'omukwano tubiggyewo kuba naffe saaki tubadde tumwaga. Mm. Ne bw'abanga alina we yakooyezerwa ebyaddala omusali n'omusango. Mm. Era nga bubannyonnyodde nti tetunnakukyawa bw'otereeza tuli naawe. Mm. Kituufu alina amatu aba asaana n'awulira. Mm. Ate ensonga nga oli aleete point agambe tuwagambi wano saake yabba teyabba. Mm. Yavuma teyavuma. Mm. Ne sikuyita mali ng'alinga obutaba na point kintu kibi nnyo bannaaye. Mm. Eggwanga ebyaddala liri mu nnyanga laavu tugijje mu struggle. Weyanziza kapulaavu. Tugijje mu kale muganda wange. Kale kale laavu tugijje mu struggle. Abantu abamu abali wana beefuula bagalwanirira zaake tebalina magululu nze mbadde njogera naye. N'obimugamba namugamba nemugamba musajja wano si muzannyo sigumu sebiri sesa ono tuteekawo katemba bino sibi akatemba. Mm. Omugamba pekenda maaso gwe woba ogamba nti nina abakwatanya tebaliiwo kati fe aboogera katwogere. Mm. Nze zaake nandibadde mwagala naye baganda baagera gimbuulira gw'oyita naye kuwulira empisa ze. Zaako oluusi teyandibadde mubi naye alina abantu babiri bwe bati nze abamumazaamu amaanyi. Mm. Okugwe kuli simanyi amuyita Kakooza simanyi ani Grace Kakooza w'ekibugeeyo nze ewaffe. Mm. Tekiko nenaboza nze bannange era nakolako ku vidiyo neŋŋange bannange naboza yandisigadde at least mu bwafuutu soja. Mm. Oba mu bwakatemba bwe. Mm. Nze mbutuufu mpulira mulimu mutima simwewulira okitegeera kati ne statement gye yakola ng'ali mitiyana mukulu zaakeyo naye nze yamalamu amaanyi. Mm. Ate nze ngenda balwanirira mwate mwakasita mukola bwe muti. Mm. Bantu kale bebakola abantu basobya naye ate abantu abo kati betulabirako ennyo basaana basengejja ebintu byeboogera. Mm. Kuba naffe kennyini abataasoma nnyo abatamanyi nnyo byabufuzi tubitegeera byeboogera osaawa eyo obwongo bayongera gamba onooba yalyamu okitegeera. Mm.
atubetereze nze sina kyenkuwakanya kale tweranziza jukubire ddala nekirala nsaba umalo kiseka kyazeko ku big kai tutunda ku tiketi wano bambi sina buzibu tanakyadda jako wange kale tweranziza bambi ibu kubyonna ali ku live yenagamba tabimanyi nnyo kwate kwate muko kale kale baba kale kale mugage Anderson nkuwadde dakiika kumi ojja ombuulire obuzibu bwe nayogedde ku zaake nze tekindiise nange kyakugolola muko nkwataganya mu ntegera y'ebintu egibanga struggle bannaffe nti singa tuwuliriza bulungi nnyo ebigambo naddala ebya pulezidenti pulezidenti ibyo yemu ku mpagi se tuyinza okuwaako ekyokulabirako agenda okubuzigye buli kimu akiwadde nsolokira naye naye yennyini avayo n'akugamba nti nange mwennyini we mulabanga nina wensobezza temunzitira ku liiso muveeyo mukiŋŋandeko ekwakuŋŋambako mungolo ekwakuŋŋolola so waliwo kye nandise sentiment nti tutunulira omuntu gyazza atambulya ne byazza akola kati netwesigamaku ekyo netugamba nti ono omuntu watasobola kusobya nti ne waba asobezza oluusi tukwatibwa ensonyi oba tuwulira nga tuswala omugamba ku nsobi eyo gyaba akoze ekitali kituufu so kyenaagyagadde buli ali mu struggle ng'ali siriyasi oba nga gitwala ogwanja eri siriyasi ng'ekibubiirwa kye kyakukyusa mu ggwanga etegeere tuggyewo embeera eya ono ye tujja musonyiwa ono tumusongemu oli tulume musongamu mulimu abantu abo bwe basawola nakatono tumukwe kunti okumutta naye ngatendo ayina munne gwe yakoze ensobi ye muyini agamba aye ne batandika omuwekkerira ate ye ayirawo nnyo pulezidenti omubi omubi tebagweyirawo pulezidenti omubi ne bagweyirawo ggwanga tegeere omubiri bagweyirawo so tewalina omwabiri nagamba nze pulezidenti muyirawo nyo omubiri nze pulezidenti muyirawo nyo ayeewo omubiri aba agweyiriddewo koze eggwanga pulezidenti alugirwa kukyusa ggwanga si kwekyusa yeye talina kyeyetaga kwekyusa wabaawo ebintu byona byona binasobola kweyogeri ku pulezidenti kumuzza mabega koze musajja ali kubunkenke famiry eri kubunkenke tegeere ekintu ekyo naye ye neyeewaayo si sente nti zaatti noonyamu yali azirina niwagamba nti agivuddemu kati newataddamu kola tagenda kusula njala teri mwana we alisula njala so ye yakwirawoyo abantu banagamba gundi yayirawo nyo pulezidenti owaayo tumutireko kikola ne pulezidenti yennyini agamba nange mungulole bwe maaso bezza kati abantu bakkirize nti abantu naddala kitinga omukulu zaake betulabirako kubanga zaake be bali ku lanka ezisooka obusobisobi obwekisibwa talina kubeera nga tikutulina okukwatiramu ekitegeera kati bwabanga akoze ensobi ngaeyo naye balwanyi abali ku lanka eyiye balina okubanga bakitegeera ti kati wetulinyira bulayini eno kujja batusobesa bazeewale omugolo netumba nga bukyakisingako osinga abantu banamira amampa fula gatagambibwa kuba emukuga mulabe bafuuka kale tweyanziza kapulakwatibwakale tweyanzibyebyo byange enganda nombeere bulungi kale kyakabi bannaye gwe wenna agamba kiseka okola bubi sindikali kwesito jo bigambe bannayuganda tofiira mu komenti temumabulokinga mubaleke sindikali kwesiti ogambe nti kiseka wano okolawo bubi ingini yagenda mu maaso mukulu kiseka gyebalabasebale naawe gyebaliko nze nali kulaivu yo bulungi nnyo nempuliza buli kigambo kyo nga kwendi mpaka wewagimaliriza tewali nsobi gye wakola wadde naaka kubanga abo abantu emitwe emikulu gye twaba mu siturago nti zaakasobola okwogera ekigambo ensi nekiwuliriza era omuntu n'akikola obanga asobola okwogera ekigambo nekiwabya omuntu yenna yenna nakola ekikola nekiwabya omuntu yenna yenna abantu abo bakola ensobi tetulina basiriikira kusiriikirizi kuba ekigambo kimu kiwabya abantu kikumi ekikola kimu zaake kyabakoze kiwabya abantu kikumi kubanze negaale nebuuza omuntu yakava ku kitanda bakama omukuba ekikonde ate wuyo akoze press conference agabye ne sente
Ati nila bako ono mukazo yu mchala kwa yoke doyo mukazo Grace Kakoza. Yes, zake nga musembe za kumpi ni ngamba umusajyo na wala kachi. Nangere ni nyamuku kubuleji mwini mutima kwa ngene ngama chinzi kukuba bantuba neno metukirizamu musembe ni bakozesa ni wabagera isa ukulokula muzo weze mwanyi bawaka sente nti kukela mparlamenti ozo kajima kube chikonde ilwe ite u wachitegera kati mbunotuwa baibi ntungela mantunga hako nga bateba na muziki zaga nze mkua gira kuwa kumutwe totila mtu kuliso baba kuwa kumutwe bale tuwe yanzi bale tuwe yanzi za ina maso mkama wani bale kapulazi na kabiso lume alima bana injaga lampe kuna chance ndeja mwena abagamba nti nina chengkole chichi mbuna tebasobola kujia wala mkwane tachika kumi nga siri na usigenda kudamu ujo yogerebi bibi enjogera kuzake ujo mburi yobu bibu enkola tachika kumi nga siku sebu bana imu bakubi la masimu mbuna alima gena mbasu alima netu wake mkute alima netu tu wake mukute bana aba bano bemanyi munasoji wanjakala ndete kubali bemanya muinzo kuba amwa abamu kwabo abawolereza yeso ngalwachi ndeta abantu be ono yabade no buntu obamatu ina yavuddeko bana ino mubaka wa mmuso bolo muyita na ina jja abantu bulire enso bi bemanyi mucha soka munsoji we njagala ndete bantu ababere yo nibavuma avuma bana isenga mumfunira yo bana nibaje nibanyonyole nsinga rwendi ta wanjisi ingenia bana stogo banawe bana yo muje bali jimuto saka ingalo bali sebu nawo je bali stoga sa keno banange yatukubye wala komeza ke twakumu okulaba okulwana kwe sera byato jikwata kono ya zemu kulabika ko mu bisera bya mwanyi mwanchi kibera we kite uri likasera bako mu kusina banga bako mu kumukuba tujikwata kere kite kecho na chitawo atubona tubadde ku mwanyi fenne tukwata ko nga na Uganda abata yinto ba musoko awo ba mugwere ba muchiga fenne tukwatira ko amu naye twashaba dubishite no ya komyeo songo ya bibanaka kale tuyanziza kapulazi naba Facebook musindika ndo nimo sindika wanaye tukuma